Olwaleero ku makya eriyo omusirikale azze waffe ku mulyango mayinja asatu tatidde zi kamera eziri ku mulyango gwaffe ku geeti azze ng'akaabira ku geeti nagamba mbeegayiridde asanze tuva kudduka mwera ekirungi n'omukulu abaddewo nagamba mbeegayiridde omwana wange yasiranira Dubai nsaba munnyamba gire ku line ku gurupu ezo ezijja. Ne tumubuuza maama ekikulese mu yunifoomu kye ki gwe totidde n'agamba nedda sitidde kuba omwana namwesindikira nzeka era nze mmanyi obuzibu bwe mpitamu. Ne tumugamba ogumye nti ngumye. Will you face all the whatever will happen after this? Nagamba ngumye n'atuwa amannya g'oyo omuwala era bw'ali bazze muli mulaba. Kino tekikwata ku bantu abamu nti kakundi kano nti ba bulijjo n'abakola mu gavumenti balina ebizibu byebimu n'ebyaffe. Ky'ova olaba guno omulamwa gwe tuliko si gwa kujjayo ba NUP bokka. Tetuli ku dini ki gy'olina oba your sex whatever you're a boy or a girl. Tetuli ku oba ovudde Kabale oba ovudde Mbale oba ovudde Arua oba ovudde Kampala oba Mityana. Tetwagala kumanya oba oli wa FDC oba wa NRM. Tuli mu kuyamba buli munayuganda ali stuck e Dubai kubanga government yaffe eswaze ennyo bweti eremereddwa wadde okusitula ennyonyi emu ku zaffe ebbiri ze tulina egenda neneyo kabaliyo kitalo. Njagala okuwunzika nga neebaza buli omu. Buli omu akoze ky'asobola. Wano we tuli waliwo be bayitamu okusindika ssente Dubai ne bagatta ennamba ku baana abo be tuba tusobodde okuleeta. Eriyo n'abalala basindika ssente Dubai abaana ne bajja nga tetutegedde. Twebaza buli omu obusobozi bwonna bw'otaddewo okuzza abaana baffe. Weebale. Njagala kwebaza SG. Webali nnyo okukola emirimu egikukwatako n'emirala n'ogyetuma kukululu bongoya tukwebaza nnyo webale kwerekereza nakwerumya ku lw'obulungi lw'eggwanga lyaffe. Njagala kumaliza nga neebaza bannamawulire mwebale kujjanga buli lwe tubayise kubanga bino byali badde bizibu nnyo okugamba eggwanga nga temuliiwo. Njagala n'agamba gavumenti yaferekeraawo okulongoosa kungulu kuba ekivundu kiri munda. Tetwetaaga bambasada kujja kutuula ku TV kunnyonnyola lwaki abantu baweddeyo nga naye mu mitima gyabwe bakimanyi nti abantu bakyaliyo. Mugonjoole ensonga lwaki abaana baffe basiraanidde ebweru. Bwe munaakola ekyo tujja bakubira mu ngalo. In the meantime mutuyambe temwesiga kizigo ng'ate munda tukimanyi nti ekintu kifu. Nja kubalekera Allah ow'obuyinza eyatusobozesezza okukola bino alhamdulillah tumazeeko era asobole okutusobozesa tukole ebisingako awo. Katonda abankuumi.